Masaka. Kakati, Ebintu ebimu abantu bajja kumiga. Kale taata naye gye bali kugamba takabaata. Gye ndi ssebo. Chairman, chairman, tiwebaka. Musajja wa Abitex wuuya. Musajja nga Abitex bannange. Nze musaabuza bitali wanga ebintu musonyiwe mbiveeko sere nzifiirwe. Omanyi omanyi Abitex ofiiridde ebintu bingi nnyo mu bulamu bw'ensi. Nze omu ku bantu abali kuli kumpi bwe mmanyi sene meka zooteeka mu bivvulu era zofiirwa but nze kye nkusaba Abitex ki ekintu kimu kyokka nti alien skin nga ye akyalaba ensi ate muvubuka yonna gy'avudde obulamu bwe bwabutambudde ebintu abiraba bulabi bipya mu maaso ge omusingo obukulu wali okozeeko ekivvulu nga kya millions 200 nekikusala n'odda ku zero nze nsaba busabi nti alien skin nga ye wandimulesi n'omukwasa Katonda dat omuntu ala mu kkooti omanyi nze nzijukiramu waliwo olunaku lumu nateeka ekivvulu eyo emitiyana ne bakuba emmotoka z'abantu ne bwokya n'okwokya ebintu katenduzi ng'omulimu gwange so nkimanyi omuntu okira ku mwekyo gandi manyi nze kivulu nkijje sijja kunyimba nkute kubo ngenze obulumi obulimi bwa promota mbumanyi bwayitamu but Abitex alien skin mwana obadde okulagana naye gwefuuka omusiru yafuuka omugezi nti onaofuuka omusiru niye nafuuka omugezi ensi ejja omwesasulira because si gwe gusose gwe okufiirwa ofiiridde ebintu bingi nnyo mu bulamu bw'ensi but end of the day ntuze sene za alien skin okola bano ku booking ekifo n'omwa deposit nabi n'ateekawo embeera obuntu osobola obuvuunika ate mmanyi nti nno woba n'omutima omulungi Katonda asasulamu birungi byereere so nze nkusaba nga nze iwange sijja kulimba naye omuleka n'agenda n'ensi nawe kimanyi nze sikyali wange but swanze kwagaliza musajja munange genda mukomera ate swakera kumakya kwagaliza musajja munange ku yimirira ekkooti ebintu ebyomubiranga ebyokutaga naye omuntu okutwala mukomera n'ekkooti ebintu ebyo abisiraani tebikuva mu bulamu obwo obeeramu nga buli kaseera obeera oddamu bintu ebityo so mukulu wa Abitex president wange nze nkye nkusaba kiri kimu kyokka blood nti muleke abeere leka ensi ejja mwesasulira nze kye nkusaba kyokka ekyo kakati statement gy'okoze ogiraba nekyaserenabata okiraba ffenna tumanyi nze omu ku bantu babadde owa ennyimba za serenabata zikuba era nze omu ku bantu babadde otuma mu bintu bya Serena Bata naye omuwala Serena Bata nga ye ebyaddala Abitex omuwala oyo alise mu bulumi bungi obulumi buyinza okuba nga bwamuleeta okusirwala okutuuka ku mbeera bwetu but naye yeetaaga kusonyiwa omuleke abire mu nsi ye ensi naye ejja mukira kuma ky'omwekolerako nga ye akati ekisooka abantu abo ababiri nkikugamba Jacob omutuuze nze okimanyi njagala nnyo ssente naye sirya ssente zitali zange nyina nnyo ekisa eri oyo alina ekisa gye ndi ate ndi mubi nnyo kasita oteekamu akanyoomonyoomo awo ntunda buli kye nnina omuvubuka oyo yagenze ku mpewo n'ampita omubbi omubbi kkooti yeemulangirira n'egamba gwe kabaata genda eruzira wabbe ebintu b'ebiti ne b'ebiti tukusibye emyaka mukaaga omwami oyo yali akola sente ozimanyi yali takola wadde miliyoni zisatu za siringisi omwami oyo mukama ekirowoozo kye yampa ekyamutwala ku freedom city
kyekyamulinyisa ne kimutuusa ku miliyoni zikumi eze Uganda. Naawe ky'omanyi mu Uganda essaawa zino omuyimbi atunda miliyoni zikumi abadde Kenzo ng'atagenda ne bandi ye. Jacobo kw'oli? Nkuwulira, kwendi. Omuvubuka oyo nze njagala nnyo ekitiibwa okusinga ssente. Okimanyi bulungi nnyo singa sirina ssente ze ngoba Jacobo omutuuze singa essaawa zino ndaba ntambula ne bbalamu kuba okimanyi bembeerayo ngattako singa ssente no ndaba nga ndye mu sayidi y'ebyobufuzi bannayuganda gye basinga obutaagala singa ondaba gye ndi kubanga okimanyi bulungi nnyo bembeerayo nteekawo enjawulo ekyo kye tokimanyi olowooza lwaki nazigaana nkimanyi njagala kuli akaseeta akatono akampa emirembe aliyeni skin olunaku lwe yanvumye obubbi ate sigenda kumubba kubeera siri mubbi naye njagala mpe ssente zange ze ntaddemu njagala tubale wano Jacobo mutuuze sina kyengenda kwogera ky'otamanyi nakwata miliyoni zikumi n'enzimuwa naye nkwata miliyoni zisatu n'enziwa naazo wa baana naye nkwata miliyoni zibiri mu emitwalo nkaaga n'enziwa sikooti owa baana naye nkwata miliyoni emu nga nkoze njala abantu owokusatu awa ku Nairo Theatre nga njala bakole baana nga buli nsonda yonna yonna baana ziri mu miliyoni zimukaaga n'obugwamu nkubalira n'ekitono naye nkwata miliyoni zaali yangamba miliyoni nnya Innocent wa Galaxy na mwako bbiri kitundu njagala ombuulire nti kati zino zimusonyiwe owulira bulungi nkuwulira ne nkwata deposit ya miliyoni kumi na ttaano ne mbuukinga ebyuma siteegi ziri ssatu ennene emu ziri avuleji bbiri n'ebyuma byako byuma bya miliyoni nkaaga nenkwata zibiti zidembe zi-CBS nzisasuddeko deposit nga nsumulula ku maani kyangana okusumulula nga njagala nibamuyitaani kreva gyaveeyo nsumulule era singa buli emboozi yono yonna eri mu kibuga eyogera ekigambo kimu nkwakyo festive kakati ezo ssente taata zoyagala ngambe nti musajja musonyiye mbuulira bw'obeera ggwe omuntu asobola okusonyiwa omuntu ssente ziri mu miliyoni ensanvu nannyini kifo gwe omulundi gwange gwali gusoose okukolera ebuloba musajja oyo mumanyi si mwangu mumanyi ekifo ekyo oba okikoze oba tokikoze alina kuntwala mu kkooti nnyina okumusasula 100% kuba yagoba dde abantu miliyoni abiri mbuulira ngende mu kkooti olw'okuba omwami takumye ku ekyo ataddewo obwaloganse bwe takuma ku ekyo abadde yeefuula kulira abantu ntw abalala n'enkigube naye nange ate nange naakinkola ejjoogo lyange liki mbuulira Jacobo omutuuze Abitex nze mu bulamu bwange kakuweyo akagera akatinitini recently omwaka oguwedde we twava mu COVID nali nguze mega fest kati mega fest eno bagikwata nga bagenda giguza baina promoter gwe bagenda giguza kati mugendo babuuza waki mega fest mugitunze nga nabawa ssente zange ne bangamba akapo ntefiirwa ne bagamba kampuni ntefiirwa nze sizze wano mukozi wa dembe zizano nga promoter yayingira mu contract nammwe manyagala munsasule sineza zinafira mu COVID president yasalawo naggalawo ebivulu nze muli baddembe okugenda mu maaso n'okuguza omuntu omulala yena yenna kasita mu mpezo zinafiirwa abasajja ne bagaana ssebo kate bangobe ne ku mulimu lwa mega fest eyo naye natuuka awo ne ntunula ne ngamba ssente zikolebwa mulamu era bwe ntunya abagagga bavudde mu nsi muno
teri yomugaga agenze ne sente zonna bazireka ku nsi kuno ekingi nnyo kye bakolera kintu nnyo okufunira funeral service na kuwa suuti ya kabi na ngato za kabi but end of the day zonna zokoze zisigala kuno nze nga mba Abitex kiri kintu kyokka kyenkusa teri kintu kyoyiseemu nga si kyangu ofiiriddwa sente zisinga n'ezaalin skin zakuletedwa yes wabuloba abanja n'ebira byotaddemu but I think wabuloba naye muntu asobola okutegeera ku experience n'erinnya lyo singa kisoboka okufuna time nomusotinga ebintu byabe ne biramagenda nnyo mu kooti okulaga nti nze mu music industry sinoonyanga muntu alola noonya nze ne mu kintu kyenjagala nkikugamba ogwokubiri ogambye ali ni skin si mukwano gwo nze sisobola kutuula naye kubanga ajja kwogera ekintu ekyobusiru obunafu bwange mu kuba oluyi ankuba menyeemenye kuba amaanyi agalina sente zinataddemu toyina kyotamanyi kuba buli kimu kiyina lisiiti wenkutumye genda yeewuwe omugambi abale sente zange azimbe tojja kundaba nga njogera ku alien skin muzibale muzikwate nsoba n'okumusonyiwako ekitundu abeebuloba abanja myoni 15 omwaka 15 baagamba nti nze musonyiye kikiina kutta nga muzisala kati oweebuloba sente z'abanja zaaki nga ne sho teyaliiyo batuggyeko obubbi nabo kati sente abanja zaaki nasaagala atoyogere ng'omuntu tamanyi bizinensi olwedda aba yagoba ddaabaaba yakuwa ekifo ki oba okijjeeyo ndikati Abitex ano mbulayo mbwasasule buloba nga kyo tegenda kubeerayo ekyo si kya bubbi kyabubbiogeze mu contract naye kyebayita contract okimanyiaynoubere mu bizinensi ekyo teiyo ate kati mbonoonye sente ate mbubeeabafuuka ababbi bannange owekifo aba mutuufu akola contract neweekakasa nti ojja kukolerawo ate bw'osazaamu bali abali baagala ekifo olweddo yabagoba nga tebagenda kukolerawo ye ekifo kisasule yatwaleyo atwaleyo abantu be batuule basanyuke kubanga sente azirina baabanga enkwakyo yagisazizzaamu agende n'abantu basiibeyo kuba bakisasudde kiba kiki gwetambula oyogeremuweebuloba akyakubanja kukyetagenda kubeera ya Abitex abakubanja kubanga abantu yabagoba dda ng'amanyi waliyo enkwakyo festival era alinze balansi we segende mu maaso oba ogenda kukola oba togenda kukola oba we ku meeting waliwo abantu betulina okwogerako ne betalina kwogerako musajja abo mpozi oyo ababoogerako mutuuze kaakati oyo abantu abanoonya chief popularity oluzungu lwenjogera gye luli ogenda otya abantu gye batakuyisimu okulaba okukola amawulire akati kabaata kandeke n'abalala bateese kanneebake munoonye muteekeko Jacob ayogere naye naye nze njagala kigambo kimu kyokka sente saagala kirala kyonna kye njagala njagala kimu ki njagala sente nanti kati kimu Jacob waliwo wano abangamba nti njogerenga business man eki sho teriiyo kati Abitex ne banne banoonye sente ate basasule ekifo eba bizinensi ke seba bubbi banoonye sente milioni 10 basasule buloba kabaata kasita omuntu okera ku makya no okugamba nti obukize ekifo n'okiteekako deposit ekifo ekyo nga sikyekireeta ekizibu nga ekizibu kivudde ku gwe promota oba olina okusasula
Senge chifo chigambi dantro government chigado ba chikubidwa mu bomu baino kudiza sente zo kwashitegera ne chifo sije china problem eri wakati wa president Abitex no muyimbi nti abantu aba baino kwesotinga ina nyi falinza chimu njaga sente zango nakuwanga mandu sibeko ndusibyeko weruli ninze sente zange Ni unaku baru sazamu dayo, chintu wachi sazamu kati waisi oki na kwezuwe. Wade chintu wachi sazamu dayo. Abitex yalina okuinfu. Abitex for mingo mtu oyu na nyini chifecho. Owasitecho, indagana ya wajiba agenda mungabbo, bebajimanyi. Because omuyimbi, taba ayo, ono omulimu gwe Abitex kwe kumuliti yali lisite la ganti no ya buki za chifo. Wagendo kolera. Kuchitegela. Kati ali answerable kuchifechi ya Abitex. Simu yimbi. Omimbi ni wakila kumachina wa gama. Tino, njaga chifocha kwa chio festive. Na kunzu umezu weziti. Abitex kwa rasendezo chivemu. Au wainzo chitu warida. Ne right now. Chicha alimi kono ya Abitex. Ila kamera zona zina kutunia Abitex. Kuwanga ya gina na booking. Simu yimbi. Kuchitegela. Chofana tunku gama ito kabata. Abitex afiru David Jubinji. Mwala mbuinzi. Mwivuru. Afide bintu bingi alien skin nga ye achakula achategele bintu bingi just omuleka bule sinonga ndomani omusajjono kulwa katona nensi yange kamuleke akole bibye nange nkole byange bantu manyi nya bakoze ebintu ebityo mu industry yaffe kabata ne bakomekereza bubi nnyo nga bavu bantu manyi nnyo bagana okuyimba kubivuru wa mitwala abidi abantu ne bafa sawa zino tacha sona na kuyimba luyimba abantu balwagala niye sio kwe mwekolerako taina gwe kwa sawa de no muntu natine kwa sa Abitex yamvira ko kugwa kwanga a iye kenyinyi katuna ine ngiri jambo nyabo nyamu kati Abitex nga ye babanga ali promoter asingo mvu uko ne miaka alabi ebintu bingi waluo ya kera mjana teke chivuli cha milioni chikumu atane nkuba na emu kuba nezifa waluo akoze ebintu bingi nyobye manyi kata ina mkera kumacha kumule kanaga umanyi nze neso nye alien skin kama agali ze katonda ochitegira echi ndechigena maso ata alien skin nga jina ya ino kutegira nti wala mbuno buchuka today you can be on top of the world nencha Nseso kubera waguruwo. Simanyo bafuna ko mukisokula akol ku Red Band ninga akubendongo. Kabata simanyo bafuna ko mukisokula ba Abudumulasi. Simanyo bafuna ko mukisokula basi mukoni. Ne swimmingi pool na mara. Yake mukono. Ochegera. Bunana bali bakubali Abudumulasi gomulanga nofuna abantu omutoro gumu kasanvu kanana. Ngabudu mlase nyeba zikuwa kule dezo na but precaution jo itamu nga katunda akwade erinya akwade fame ya kulecho kuangalia mu industry obo kujiva mu bodyo neze mbade nsaba Abitex alemi kubela ansonga urachi alin skin ada ku zero nize njagala Abitex Abitex ne timu ye Jacobo echo kibagala ne bachifunira muwa amanyi ina sone lifani kabata tusa kutegera bulumi ba Abitex bayitamu because essence is fina fina abantu wanabogera tezava munsa uza fe essence zava munsa uye ya manchi atulide ostegera nze kabata nkunyenye disimanyo babadeo nali ngobeddwa kona ku mulimu la sio jibaita mega fest baji kuza promoto mulala ngate mu covid tu agena nganza ajikuze ni sasa milioni za kichinana mega ko ngabagiranga mega fest ye ne batu ke kisene bagamba president nagamba tele bivuru bilala mbisazi za mtele kula bivuru kati mfe tena na mabanja agansumbu wakati sawa zino gava kusheyo kati Abitex abasanja ba Abitex abo bayise mu mabanja babanji dua shone sala nengo wasangu ndiagala sente ze
wasanu inasikala nga abanja Abitex katabanja muyimbi because Abitex inanyini show ya tekika show no wechifo nasikala nga abanja bana Jacobo chenyero ogamba kubantu abantu ulitiza teri yo muyimbi yali agudderwa promoter na yeba promoter ebintu ebabitutte emotoka za ebazitutte amayumba gawe bagatutte abamu bafudde bababanjola kuteeka teeka bivulu byabayimbi nobera nga buli woyita wonna oyo mu Abitex mubanja okabajo mubanja oba toyina gobye nayo oba wateeka teeka ekivulu ne kisala noteeka teeka ekivulu enkuba netonya noteeka teeka ekivulu abantu ne batawera notambulira mu mbeera oba promoter babbi ku Freedom City kubanga ebivulu zaala enkubi bakera ku macha netonya nako niruziba ate yo muyimbi afuna emirundi ebiri obo omulanga ku TV yabakola na ye gobo tunulide kimu ntaddemo bibiri njagala bibiri mu kumi nenakola ke nkuka nga nyina milioni zibitano biri kumi n'etaano owebyuma nankwata amatayi gasirina magoba milioni bitano na yomu labi ngalaba milioni bitano chikumi bibiri bisatu bina bitano ziwasolo za kumulia nasasule chikumi mwata zenasolo za kumulia nasasula milioni chikumi mwatano za CBS nensasula milioni zichikumi mwatano mubayimbi nensasula milioni zichinana za byuma nensasula milioni zinsanvu za publicity nensasula milioni zikumi na tano za security nga nze njagala abantu emitwalo etaano mu n'okudda waggulu nfune ssente naye omulabi ne kamera zaffe zino ezammwe Abitex afunye nasisi w'omuntu oba muyitana nasisi w'omuntu